Yintanenti gwe muyungagano gwa kompyuta mu nsi yonna ogweyambisibwa abantu okuwuliziganya, okugabana obubaka ssaako n'okufuna amawulire. Okusinziira ku George Lugalambi, omu ku bannamawulire abagundiivu wano mu ggwanga, yintanenti kye kintu munnamawulire ky'atalina kwewala mu nkola y'emirimu gye. Ate kwegamba takyali wa bbeeyi nga bwe yali edda. Kati n'omuntu owa bulijjo aba asobola okukola ki? Okumwetuusaako ku bbeeyi entono ddala. Kati bannamawulire kye balina okukkiriza nti tekinologi oyo kati ye waali wa buli muntu. Waliwo bannamawulire abettanidde ennyo yintanenti nga batuuse n'okwetandikirawo emikutu mwe bayita okutuusa amawulire ku bantu. Natwala akadde ne mbisoma ne nkitegeera ne mmanya ebyokukola ne by'otalina kukola na butya bw'osobola okufuna mu content wo oba ebintu by'otaddeyo okubifunamu ssente. Also, research has shown that appointment news from a significant audience has reduced. So no one goes home to watch news at 7 or at 10. So to find creative ways to get your content to these guys, you have to be present on these social media platforms. Bano batubuulidde ku ngeri omuntu gy'asobola okwetandikirawo omukutu gw'amawulire. Content oba by'ogenda okussaayo, abakozi, ate era n'ebintu by'ogenda okukozesa kuba funds ozeetaaga. So you try and use the mechanisms that are now brought by generative AI to come up with stories that can then sit on your website. Wabula bano bakkaatiriza nti bannamawulire abatandiseewo emikutu gya digito balina okusigala nga batambulira ku nnono z'omulimu guno. And in the digital age, our audiences are very smart, they're very switched on, and most times very unforgiving. You make one mistake, you can't delete that tweet, screenshots have gone out. Your credibility basically hangs in a balance. Professionalism oba obukugu neeno nayo gyebuli ate obuyitirivu olw'ensonga nti ensobi emu bweti esobola okutwaza omukutu gwo gw'ozimbidde emyaka 10 oba emyaka 5. Kasita tekiba kyamazima, basobola okutwala mu kkooti n'osasula essente nnyingi nnyo olw'okutyoboola erinnya ly'omuntu omulala oba okutyoboola ekitongole. Kyokka ono agamba nti kikulu nnyo munnamawulire okufaayo ku ngeri abantu gye bafunamu amawulire ku yintanenti. Era research atulaga bulungi nti nno engeri omuntu gy'ategeeramu n'ebintu ku screen ne ku lupapula biba byanjawulo. Kati naawe gwa aba aweereza amawulire ago, ekyo oba olina okukola ki oba okubeera ng'okirowoozaako. Gavumenti naye esabiddwa okulongoosa embeera emirimu egitandikiddwawo ku yintanenti gye gitambuliramu. Data wa bbeeyi, bantu bangi nnyo ennaku zino walaba exhibition ku Twitter oba ku X ng'abantu beemulugunya engeri data gy'afuumukamu. Ebyo gavumenti yo byerina okuaddressinga. Kyokka kisigala kikkaatirizibwa nti ekikulu mu byonna kye kya munnamawulire okusigala nga yeesigama ku bukugu bw'asomeseddwa okutuusa obuweereza obw'ekikugu eri abantu. Joyce Nakato, NTV ku ssaawa.